Alo. Wewaye. Alo, nkuwulira naye eddoboozi waliri wansi. Gyebale. Kale nawe gyebaliko. Kakati Alo. nze ndi musawo Muganda. Musawo Muganda? Ee. Kakati obuzibu obuliwo, mukyala we yazzeko wano mu ssabo ewange. Ng'alina ebintu ebimukozesa ekiro, bimutuga, kati najja nsobole okubeera nga mbimutaasa. Naye bajjajja nageza okunyigako wano mu nsaasi zange mu mmandwa. Ne zindaga nti gwe amuliko, gwe wakwata empale ze n'ozitwala ku musawo, oba ng'oyagala kuzaala, oba ng'oyagala kwagala ennyo, naye ebintu byasoba wabikola bubi. Kati ebintu bimutuga, ssaawa yonna afa. Kakati ky'ova olabye nkukubidde, tulabike nga tuyambako omukyalo ono. Naye Maama Linda abadde ki? Maama Linda atuuse n'eyo. Anti kati ebintu bimutuga buli kiro talina mirembe. Bintu ki? Maama Linda alimba. Anti kakati kankuwulire. Maama Linda alimba. Nze obupale nabukwata, sister wange yansaba obupale. Wangi? Nengenda mu mpale ze nenjamu obupale 7, nembugolola bulungi okuba ne sirina kasente. Nembugolola sister wange, amanyi tadda kitegeera. Naye kati ate Maama Linda bw'aba atuuse eyo alimba. Ani yakusaba? Sister wange nze yansaba obupale nga sirina kasente, obupale obulungi. Nze naye yanentolamu obupale 7 ku bupale bwe. Kaka oba sister we ye yamuloga? Nabumuwa yali ayagala bupale nga sirina kasente. Nga nze ndaba empale ze nnyingi, ne nja ne ntoolamuko, ne mbugolola bulungi, ne bulabika bulungi, ne mbwa sister wange. Kale bannange wulira kisajja gwe, naye Taata Linda onjagaza ki? Maama Linda, alo? Naye ddala ddala musajja gwe onjagaza ki? Naye ddala empale zange n'ozigabira muganda wo. Naye Maama Linda obupale obukadde obwagaza ki? Obupale obukadde obwagaza ki? Ofuna ssente n'omugulira mpale. Obupale obukadde obwagaza ki naawe leka? Obupale obukadde Obwagaza ki bubwo? Lwaki tewamuwa ezizo? Obwagaza ki obupale obukadde Maama Linda? Lwaki tewamuwa ezizo? Maama Linda nedda obupale obukadde buveeko naawe. Musajja gwe ontamye, Taata Linda ontamye, Taata Linda ontamye. Obupale Taata Linda teyalina mpale, ate asabye Taata Linda ssente, ate ono alinawo obukadde. Ko Taata Linda? Lwaki sibujjayo n'embooza n'embugolola n'embutwalira mukyalo? Naba naye Taata Linda, kubuna obupale bw'abakyalo bwa layisi. Mugulire Mazazi Union omutwalire asalemu, anti ziba nnene, asalemu afunemu. Ne bw'aba tasaze, bwa layisi. Season ya COVID temala gono na ssente ng'ogula mpale ng'enkadde we. Noti 4 4 21 52 noti 5 ne noti 7 5 2 23 7 9 63. Maama Linda alabe n'ogwo ogusajja obukopi bwe gutyo. Anazza mutwalira bulega, nsigadde birungi buwambo. Bannange si buba bukopi. Akugambye teyalinaawo kaseera. Tebuba bukopi buba buggulu. Mukunja mami nakachwa na mojo mbanguzi watuweka amanya joka za ndiwa na hoteli. Mukunja n'abasajja nabo bayiga okuloga. Kati wayita tagulya mukyala we obugoye bw'obwo omunda n'ava ku bukumba bwa mukyala we. Annange omukyala oyo alabye ntumiddeko sola wano empereerwe ku mafuta, kyala kinyira kikwagala mukunja. Maria Sharifa ali wano naye akuba olumakira. Majja wange engi entebe gyali kaduuzaayo ne Ssayo Kyengera bakwagala nnyo. Mwebale. Peter Femu ekitabuli ky'omuziki, abakyala kandabe. Saka bannange Taata Linda naye alimba. Mpale enkadde bazigaba, empale tebazisheyaringa nazo sheyaringa. Mwebale kuweereza abasibu. Nkale. Mmwe mutazifeyaringa kubanga bwe baba bajoozezza. Ne bagigolola. Baani abongedde okulumya? Ab'ennansana. Mwesonyiwe ab'ennansana nja baleka Oti nakati mwasuze mutya mikwano, nze Maama Ken Makeno mu kizingiza. Naye omukyala kasita ategedde ekituufu omusajja teyagenda ku musawo kumuloga, amuleke amusonyiwe. Tumiddeko abaana bange Ken Maka, Kevin, Kasalini ne maama wange Nambi Janet ye Katosi. Mukunja nkwagala nnyo bambi. Nange bwentyo mukwano. Bannange obupale bukadde tolondoola nnyo. Leka abugabire abwagala. Era nga twabutumizaano omusisimu kantulina twagala obbatwalira babuleeta munaayi. Abasisimusi mwasuza mutya? Ono nakati Ensambya ttiimu ffe tuddako. Kakati Maka mu butuufu omusajja oyo alimba nnyo, alimba nnyo bambi. Teyanditutte empale za mukazi, at least yandimugambye empaayo akasente n'amugulira empale. Kakati Kate Esumbwe kwali, Chantel Esumbwe kwali, Chairman Kabanda kwali, Defense Nuhu kwali, Mama Umaru kwali, Keyimirira Samuel kwali, ne Musinguzi Paul. Maka mwebale kuweereza. Kale weebale naawe kusiima. Tewali ssente ng'oddaawo. Ng'oddaawo kigwo. Mwebale kutuweereza mukwano. Agamba Kibebi Nakakya n'Amooti. Mwebale kutuweereza bulungi bwe mutyo, tusimanyi empeereza yammwe. Ono Mama Pat ku ngoma. Bannange nze ate ekyo mbadde sikimanyi, mbadde mmanyi nti akantu abamu tukayita nakakabada kabeera ka muntu omu, tebakasheyalinga. Naye omusajja mukopi nnyo oyo bambi. Mama Linda alabye n'omusajja omukopi, omusajja mukopi nnyo oyo. Muku Samasias Walukagga kwali, omuyimbi Green B, abayimbi ba Breakers n'omuyimbi Molini Nantume n'ebirungi ebuwambo na bonna bonna abali ku mukutu, mbaagaliza olunaku olulungi. Ze Mama Pat ku ngoma. Kakabada. President yawa speech, abantu balina okukekkereza. Mwasuze mutya? Mwebale kuweereza bannange. Amakya Aisha Ekiraka Road. Naye wakati gwe mukunja olaba ogamba nti nazimanyi obupale bukadde abuleke. Naye kimanyi nti olugoye olukadde bwe lukubulako nga wali walwambalamu, obeera scared nnyo okusinga omuntu oba akubyeko ekintu ekikyafu nga tokyambalangamu. Kandi omukazi tomunenya, alina okubeera nga atidde, kubanga olwedde yali yawambalamu dda, tomanyi omuntu ayinza okuba alina kyagenza omumukola. Totya nnyo, temutya nnyo ate nammwe mulimba. Nja Amooti Nakacwa, mwebale tuweereza. Nze Lawrence Masembe, dizayina w'abakyala. Mama Linda sonyiwa Taata Linda, akasente tewaali, kate nga waliwo ayinza okuggyamu ssente. Kasita akubuulidde ekituufu musonyiwe. Ndi omusonyiwerezaako Emre Katamba ne Esther Batte. Emre Katamba, tulabe omulala. Abasimusi mwasuze mutya? Ono Nakitende Silivia, nsinzidde wano e Nakirama Kasenge. Naye bannange Taata Linda alimba, alimba nnyo bannange, obwo obukopi nnyo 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 nnyo. Mpozi bagambe nti balina bye bagenda obukozesa ebirala, naye ku bupale buno obwa layisi. Aha, Tata Mutibe Fred kwali, Mama Naluje Kapeeka, Mutumiddeko Kitase Kapeeka, Mama Fati, Mama Mesa, Sisana Batanze, Sisana Raiso, Nalongo Mwanga, abantu b'e Nakirama ne Kasenge mbaagala nnyo. Sigadde Nakitende Silivia wano e Naye gwe kati olaba ng'olukumi olutono mwe mulwogerera wano, olukumi nalwo, olukumi nalwo, naye ssebo nalwo lungi. Zaalina za cotton, olaba azigolola zaali za cotton. Ffe mutya bale kutuweereza. Omusajja ali alongoosa nnyumba. Abakazi mugenda ne mutuumatuuma ebiziinaziina ebikadde ne mubituuma mu bukutiya mu nju ne bibeera omwo ne bikyumira omwo. Kati omusajja ye yagenda olaba nga ye abyetaaga, bambi n'asalawo abimuwe. Muyige okulongoosa ennyumba yammwe, ebyo ebiziinaziina ebikadde mubeeko ne mubiteeka awalala naye nga temubituumye mu nju. Ekikuteresa empale enkadde kye kyaki? Siimuuza mu nju, genda osuule mu lusuku. Omusajja ali muto. Yayokyanjo ki? Mwebale kuweereza. Naye bannange oyo omusajja aa tekyetaagisa kyakoze. Bannaye ogyeta obupale bwa mukazi wo n'osalawo obugabire muganda wo. Aa abantu abamu nabo baba bakopye ekisusse. Mukunja. Wangi? Ssebo webale kuweereza ggwanga. Kale ssebo. Amannya gange ssebo nze bakikakase nga bulijjo. Pulezidenti wa tuli bumukola zifola mu Uganda. Nakati wagamba ki munywanyi wange? Ndi bulungi. Akati omubalanguzi naye mumundabire. Nange bwe nti. Yonna Omukama akumpera omukisa, webale tuweereza ssebo. Abakwerigirako Omukama Katonda abafuula ebisiimulo basiimulizeeko ebigere. Amiina. Wanga Lozias Mukasa MC addako Olugagasa Busiku ali ku mukutu guno era abatumidde. Kakati naye ate omusajja ate mulabye ng'omuwumbatuutu. Obwavu obutuuse okuddira obupale bwa mukazi we ate abutwalire muganda we nga buba busufu nnyo. Taata Linda ne naawe tuswaziza ffe basajja banno. Empale z'abakazi siringi 5 n'otuuka n'okuzibba n'ofuna n'obudde obuzigolola. Taata Linda ono Bakari ebbaala ebugerere, oswaliza abasajja bano, ekitiibwa ky'abasajja okyonoonye. Webale tuweereza muzeeyi Mukunja Nakacwa. Nkika Erungala mu byango wano ku lw'e Masaka. Naye Taata Linda muyaaye, nze ndowooza obupale obwalabika yabuwa na muggyawo yabuwa mwannyina. Ye nze Florence K. Webale. Mukama wange Mukunja. Wangi? Ono omusajja wo Kabaaya enamoja mukoma ezirobwe. Ya. Naye omusajja wakola abbo obukazi obupale bw'omukazi n'abwa muganda we. Akira kamwavu nnyo mukama wange Mukunja. Webale nnyo mukwano. Maka. Wangi. Webale kuweereza ggwanga. Kale. Agamba atya mami Nakati? Ndi bulungi. Ate Amooti mu balanguzi. Ndi Malembe ndi Kirya. Kati Maka. Mwogerako ne muna People Power Napoleon. Nampangalira wa kibuga ky'e Kasanja Lukese mu Nakasiki ya Maserengeta. Kakati Maka. Okimanyi nti Tatalinda alabika yakola botiiki. Yakola botiiki? Obwala obukadde. Ali mu kwetundira buntunda mukadde. Alo muzeeyi Mukunja. Wangi. Amanya n'eddoboozi Kamugema bye Katende. Kakati omusajja ono teyamanya nti obupale obwo bubeeramu endwadde z'atamanyi, mubeeramu zikandida, mubeeramu ki, ekisajja nakyo kikiri awo kiringa kiwuta. Yabugolola. Ne bw'oba obugoledde singa kandida tabula, mubeere bulungi maama nammwe ekireko abaagala nnyo ne maama Afusoni Nateete. Webale. Abasimusi mwebale kutuweereza Jamila Entebe. Naye bannange nno abakazi naffe tutomera ne tufumbirwa, naye banne Maama Linda watomera omusajja omukopi bakopikopi ng'ebikopo bya gama, n'abulwa ne ssente okugulira sisita we obupale, n'akwata obubwe n'abwoza n'abugolola. Oyo omusajja nga watomera mukopi nnyo ate ekiyitiridde. Mulaba abasajja banne bwe batambuza endwadde. Bw'oba ne kabootongo nga ne muganda we amukwata, ii banne akasajja kano kakopi tu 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 nsanga nga buyise. Kapiteeni Nsimbi naye atubye Luwero kwali nnyo. Kansala Sekuru Amajanja, Mami Nyu Mulongo kansala tubye Nakaseeta, Mwami Eria Lule kansala tubye Enakazi Mijinje, Mama Halat Kujeine Entebe Maisenga, Mami Margaret Dumba Ekamwocha, Jaja Diva atunga ekyalaani ebusisi, Julia Mpere, I love you so much, ne Mama Kulisa afumba ekigere Masuga Umeme Bombo. Webale nnyo, webalire ddala. Naye obupale bamuleka ayambale. Naye ayambale sinaba. Anajja mu bupale obukadde y'anaakimanya. Ajja kwetakulira emyaka 10. Anti oluva mu kandida mba muyidda mu kinaanaasi.